Uganda nemu ne Uganda bonna Allah feka tuliwano maso gabeni tukusaba Allah afugwe nyiri bose mpisa yonna usebi usiki sama kulemeza kulemeri kwanza babeni nalo tusasa But I really appreciate it, and I'm thankful from my heart for that deep, deep honor. Mutaizo kwebuza Oluganda mwaluyiga mutya? Munange Oluganda mbadde nduyiga mpola mpola. Ne njiga ekigambo kimu n'ekigambo ekirala mpola mpola. N'okusanga nti ngezaako okulogera naye bingi sinabiyiga. Nkyayigayiga. Obwakabaka bwa Buganda okola mulimu kino. Ndi musajja ndi musawo. Sebo nkolera mu Mengo Hospital. Ndi musawo wa mannyo. Ono ye mukyala wange Lynn Nampija Chapman. Tuli wamu tulina abawala baffe babiri Nakimuli ne Nanteza. Tubeera Mengo Hospital gye tukolera. Era tuli ba staff member aba Life Ministry Uganda. Life Ministry yari lay involvement for evangelism. Erinya nampidde olimanyi kye litegeeza? Nampidde, sitegedde meaning, mpozi mmanyi nti yeddira nte, naye meaning ya nampidde sigimanyi so. Ate ekigozi beddira ki? Kye, ekigozi yeddira fumbe. Hey. Ekabira okikere. Bano amanyi ani agabatuuma? Munange, waliwo Canon, omugenzi, Canon Simon Peter Kigozi, twafuna erinnya lye, era ye yennyini nga tanafa yatuuma abaana baffe. Nakimuli ne Nanteza. Canon Simon Peter Kigozi omugenzi. Omuntu ayinza okwebuuza mu Uganda mmaze mbanga ki? Ssebo ntuddewo emyaka 40. Yesebo miramba. Mulimu otya ba sebo? Tuli bulungi ma. Ogamba otya? Sane balungi. Sebo. Sebo ogamba. Sane zatu balaba. Mulimu kya. Doctor, doctor. Lwaki weegomba kusigala mu Buganda emyaka gyonna nanga ate abamu abatuuka kubeegomba wa? Munnange anti mpulira nti byenkola biyamba. Wange ndi musawo w'amannyo. Nakyanga abasawo b'amannyo batono. Tetuli bangi nnyo kaakati naye mu myaka egyo twali batono. Ne nsanga nti waliwo emirimu egyetaagibwa. Era mpulira nti kyenkola abantu bakisiima era kyetaagibwa kale ne ndowooza kansigalewo embeere wa mugaso eri abantu. Lwaki tobazimba eddwaliro lyo? Munnange mbadde nsanyuse okubeera mu Mengo mu ddwaliro ly'e Mengo kubanga tuli babuuliza ebyenjiri era okubeera Mengo era babuulira njiri tuli ba missionary tukola mu Life Ministry Uganda nga babuuliza ebyenjiri. Wavaawo okujja mu Uganda? Ndi mu America. In fact, fayembi tuli ba America. Nazaalibwa mu Texas, yazaalibwa mu Michigan. Nekisinkana wano mu Africa twali tutambula ku baasi mukomso ya Life Ministry nekisinkana era mukyala atera ogamba nti oba oyagala okufuna omuntu tambula mu baasi olabeke kyosa. Dokita, omuntu wagamba tambulamu ng'Omuganda tutambuliremuko. Ng'Omuganda? Osebo olowooza nti nkimanyi. Oluzi bakwatamu ono naye waliwo agambye ati okwatayo kyebakola. Kelly, oluzi ebisibwe Oluganda. Kakati Nganda Katono, Nganda mpola mpola.
soma Luganda. Na yele mwami wange amani Luganda Burundi. Zee. We do every two or three years. But you people are very good. That's why we stay here. So are you going to stay here for the rest of your life? Probably. We're waiting for the Kabaka to give us some land. Hey. I'm just joking. What are the challenges you faced in Uganda? There's not so many because I was in Banyiro for 3 years, so I got a little practice. Not really so much. I can't think of anything. Yeah. Do you have kids? Yeah, we have two. Nachimuli and Nanteza. Nachimuli Brianna is 21 and Nanteza Sophia is 16. Yeah. So you better get your cows ready. Oh, thank you. Before you were born.